Dom Siram, ne Chapa General Enterprises Limited Muchikubo, Abakusa Co Prestige Margarine, Toast Detergent, Gone Sabuni Wabunga, Jama Mabala, Jama Laundry Bar Soap, Lanzo Bathing Soap, Rinse and Cooking Oil, Kappa Oil, Chapa Mandazi, Kasuku, Native British Solio. Ababuza, Nsonga, ya Haji ne Hajati, Tuba Gamba, Ntikoti Yavantu, Era Mudde, Buryomuna Kwata Saidi, No Uriranze, Ndi Timu Haji, Ndi Timu Hajati. Na ye dini tekiriza kulamula bwotyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti abalamuzi bali basatu, ababiri bamuliro, omu ye kayi w'omujjana. Ow'omujjana yamanya amazima n'agalamulirako, ababiri ab'omuliro omu amanya amazima ate n'alamula ekyennyume kyago, ate omulala tafaayo kumanya mazima n'alamula bulamuzi. Tubeere beegendereza, tuleme kubeera nti nno tukola judgment ku bintu bye tutannakakasa obutafuna buzibu ku lunaku lw'enkomerero maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Teri kigambo kyeyogera ne kigenderaawo okujjako nga ajja kibuuzibwako maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe kiba kirungi osasule, bwe kiba kirungi kibi obonerezebwe, waliyadhu billah. Obusiramu ne Chapa General Enterprises Limited Muchikubo, Abakusa Co Prestige Margarine, Toast Detergent, Ngono Sabuni Wabunga, Jama Mabala, Jama Laundry Bar Soap, Lanzo Bathing Soap, Rinse and Cooking Oil, Kappa Oil, Chapa Mandazi, Kasuku, Native British Solid.